embeera yabadde bw'etyo olunaku lw'eggulo ng'abavubuka balwanagana ne kansala w'e Rusaze Moses Mbowa mu ggombola y'e Rubaga. Bino byabaddewo nga bannakibiina kya NUP beewandiisa abavubuka kwe kumukakkanako nga bamulumiriza okubalyamu olukwe. Bwe natuuse we bawandiisiza, nasanze we kibinja ky'abavubuka aba Boda Boda Patrol, ba Food Soldiers aba bakazaako erya Boda Boda Patrol, bangambye kimu nti gwe tokkirizibwa kwewandiisa wano. Ne mbabuuza ensonga nti gwe twakogoba dda mu kibiina kyaffe, tetukwetaaga wano. Vyali ne bakwata omukulembeze ne bamuyisa mu mbeera gye bamuyisiza muno okutuuka n'okumwambula, ate nga bamwambulira ne mu kitundu mwakola ki, so mwakulembera. Oboolyawo kibanga kikolwa kikyamu nnyo era ffe tukivumirira. Bano abaakubye Chifu Mbowa omukulembeze mazima ddala kyebamuwadde ki kitiibwa, ate nga tuzze tuwuliza mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Oluvannyuma lw'okumukuba yasituddwa n'atwalibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Olwaleero akedde ku poliisi ya Old Kampala okuwawaabira abavubuka bano, bagamba abamutuusizzaako obuvune. Tugenda kweyambisa vidiyo ezo n'abo abalala abembadde simanyimannya okugenda nga tubafuna era nabo tubateeke ku fayiro eyo. Naye nga sofa era bonna be mmanyi, abamu beerugala abalala beemasanafu era nga bakulembeddwa Kadoonya awamu ne Sirive. Aliko abakulembeze abamu basonzeemu olunwe mu kibiina kyabwe kya NUP okuba emabega w'ekikolwa kino. Lutikko ate balabika nga be bakuliyetinzeewo ebiwayo ebyo ebireetedde bammemba okwetemamu. Kati registration process eno egenda mu maaso mu kibiina kyaffe kya NUP, banoonya okwera tuswipu awe fenna abaava mu kibiina kya DP. Ronald Mutumba akulira ekibiina kino mu Lubaga avumiridde ekikolwa ky'abavubuka bano, n'ategeeza nga bwe batakkiriziganya na bikolwa bimenya mateeka. Tukivumirira ngaffe aba NUP nti okukwasiza amateeka mu ngalo n'okakkana ku mukulembeze oba omuntu yenna n'omukuba, which is ekikolwa ekimenya amateeka, tukivumirira era ne tukubiriza abantu beewale okumenya amateeka mu ngeri efaanagana bw'etyo. Patrick Onyango, omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano, agamba batandise omuyigo gw'abaakoze ekikolwa kino. Okunoonyereza kwaffe kukyagenda maaso, tukubiriza abantu mulanga naddala abeebyobufuzi ate oba muli mulina kibiina oba muli mu kibiina ekimu, wadde muyawukana, ono ali mu kibiina ali mu kiwayi kino, ono ali mu kiwayi kino, oba ekiseera kituuse ey'okwewandiisa, mwena mwewandike mu kibiina ekyo, naye si okola ki okweyawula. Ekiseera kino ekibiina ki NUP kiri mu nteekateeka za kuwandiisa bawagizi baakyo okwetooloola eggwanga lyonna.